deko kubanga ambadde sikusuubira. Bwe nkulabye ng'okkirira wange mu lujjo nsemberera nsose kulowooza nti oli mugenyi wange. Olw'okuba sibangako mu lutalo naawe era siyombangako naawe, sikirowoozezzaako nti ku mulundi guno zzenga mulabe. Wabula tonninze yadde okugamba nti eradde n'onkumizaawo engumi gye bayita sumagiza ku ttama. Mbadde nkyakubuuza nti ate muganda wange ogubadde n'ombalulirawo oluyi ku ttama olungiyisizza n'amalusu. Wano wengezezzaako okukyuka okubuuza nti muganda wange onzitira ki, onkubiddewo omugero ogunsawuseeri. Wano nno wentegeeredde nti onazze tazzenga wa mukwano wabula zzenga omulabe. Azze kunsaanyawo mulundi gumu kakati kiri gye ndi okufanga nwa. Ravito omutujju akaaba agamba ensonga zino eyategedde nti zijja kumutuusa waze zimutuusizza essaawa eno. Ono yabadde asuubira nti tebaamwanukule nga yeerabidde nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina amagye ge agamulwanira entalo. Ono akaaba agamba batandise okulumba maama we okumuvoola n'okumuyisaamu amaaso. Mbu bamulumba yeerabidde nti ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yalumbye naye ayina famire, ayina omukyala, ayina abaana abamuwa ekitiibwa. Na kati ye ali mu kaaba mbu baatadde maama ye mu bintu bino ng'ate ye yabadde azze kusaba mu mutima mulungi. Naye ng'ate yeerabidde nti gw'asaba tayina kifo mu gavumenti ya Mwami Museveni. Kubanga tumanyi nti naye yatumiddwa butumibwa ayogere ebigambo ebyo. Kati saawa eno bimukyukidde. Akaaba agamba maama we bamususizza nnyo okumuvuma n'okumuyisaamu amaaso ng'ate ye yatinkudde olutalo luno. Ogamba otya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okubawa ettaka lye nsobole ozimbako amalwaliro? Yatandika ddi okubanga yavunaanyizibwa ku bintu bino? Yatandika ddi okubanga yateekeddwa tuzimbira amalwaliro? Yatandika ddi okubanga yateekeddwa tuzimbira enguudo? Yatandika ddi okubanga ateekeddwa okubaako kyakola mu Uganda? Ebbanga lyonna Mwami Museveni abadde mu bukulembeze nga temusobodde kuvaayo kubimusaba. Wabula olw'okubanga yabasuubiza obusente obutono kati muvaayo mulaba nga bw'amaanyi nnyo, muvaayo mugamba mbu His Excellency lwaki tazimba enguudo, lwaki tazimba amalwaliro? Mwami Museveni taliiwo, lwaki temubisaba ye? Kubanga ye yateekeddwa okubikola ebintu ebyo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu talina buyinza wadde olukusa olukola ebintu bino. Era bw'aba abikoze, aba abikoze nga ye bya muntu so si bya gavumenti. Kati ebya gavumenti biteekeddwa kolebwa gavumenti. His Excellency okuzimba eddwaliro aba alizimbye nga lirye, lya bwannannyini si lya gavumenti. Essente ze babasuubiza okubawa bwe zizimba amalwaliro, aga amalwaliro gaba ga gavumenti tegaba ga bwannannyini. Kyova olaba ye agamba ssente ezo bazikwate bazizimbemu amalwaliro, bateekemu n'eddagala, bayambe abantu abo abajja mu bivulu byammwe okubawagira. Naye mmwe mwasobodde okitwala mu ngeri ndala kubanga mulaba abafiiriza obusente obutonotono bwe baabasuubizza. Oba yaba bagulizzaako nti bannange ŋŋenda kubavuma mmwe ab'enkyukakyuka, mmwe abanoonya enkyukakyuka, abanoonya enguudo ennungi, abanoonya ebyobujjanjabi ebirungi, abanoonya ebyensoma ebirungi, abanoonya obwenkanya mu ggwanga, abanoonya eggwanga omutali nguzi, ŋŋenda kubalumba naye mbeegayiridde temuvuma maama wange. Kw'okubavuma nze ŋŋenda kubavuma naye mbeegayiridde temuvuma maama wange. Bannange nze mbadde mbasaba nti olulala bwe mubanga muggulangawo entalo, musooke mulage bannayuganda baani be balina okuvuma ne be batalina kuvuma. Ate mubawe n'ensonga lwaki bano be batalina kuvuma tebalina kubavuma ng'ate ggwe obavumye. Kubanga bannayuganda tukkirize nti bamayuse. Bannayuganda bamayuse. Pulezidenti yakyogera ku BBS n'agamba nti mweraliikirivu nnyo nti agenda kutuuka ekiseera nga bannayuganda buli omu waali yeekyaye nnyo, nga buli omu waali munyiivu nnyo, ng'era takyasobola kuba kontrolinga nti kola kino oba kola kino, olw'okuba nti beekyaye nnyo, nga buli omu kyakutte kyakuba munne, nga buli omu kyasanze kyakuba munne. Kaakati bw'obanga ojja mu lutalo n'abanafu, gwe manya nti abanafu.
nefufu bajikoze sange choku wanyi sojiku yuwa masu. Nekasambi kwe bafurume wechiba angache choku wanyi sa chokache basiga zao. Baja kuchikoze sa. Mahatima Gandhi ya gamba. Newe chiba cheta gisa kufuru mafisezi wo muteke mukavera. Ojo mkuba balabe nga checho kuruwani sa kukwe chouria choinao. Chikoze se. Muna Uganda achimanyi. Nti uomulete na namanyi. Tewali guba kuatira kunyina. Nasigala cheche. Kakati gorumbye wantu bananchu kachuka hawa widemwe suwi. Waba nyigirizibwa. Aba ina abana babu abafude. Aba ina bachala babu abafude. Aba ina abami babu abafude. Aba ina basadde babu abafiride. Mulu taba aloruno. Oba abatidwa lijimwe. Oba zeko oba ngoloro kuba gofunye kusente. Deni goro ozenti nyoka asobolo kube ila sefe nyo. Temugamba kwa mama bibantu. Mama we gwanga. Asigala mama we gwanga. Goro ozalita nabu Kenya yali mama wa Ntana. Yali ya gwanide kube ila Muntana. Feba kwano balita nabu Kenya wetu kutunuli lango mungo. La chitu isabubi. Obo sanga. Faramu tusogolo kusenge jakubango rostuwe la mizindaro. Tetuwa gala kusiga chifana nchibi. Na ye, oli muganda wa Rita nabu Kenya nasobolanzo mukontrolinga. Agenda uje uhuli latia. Muchala wadani cheyune. Agenda uhuli latia. Muchala wani wa Sweet Pepe Sizigi waini Michael Kalika. Agenda uhuli latia. Nga kule ingira ozanyira mu bintu ebyatwa alobulamu bw'abaami baabwe oba bakyala baabwe golooze nti nnyoko ye w'omugase nnyo bajja kumwambala wadde nga ffe wano gataliiko nfuufu tetuwagira bikolwa ng'ebyo bajja kumukususira kubanga ewabadde otandika olutalo tewalutandise mu ngeri eri professional. Ate kukua kuteka mama teka nti mama tafumwa. Omusa nyoka sto ngama nti mama tafumwa. Chite gezo ina mateka kukua seti nzimu. Chokanga wabadoja. Tewante edo mateka kuwawe nino kwata. Na wawe sina kukwata. Kubanga nao watu usomba lula buswaida. We wasanzi we wakubienga. Kakati bakute kunyoko. Nti banai ye mama tafumwa. Ye mama tafumwa mwano umubia avuma ganya nyina na chitawe. Sigambye nti mpagiro okuvuma bazadde b'abantu. Neba na Uganda ekyokulwanyisa kyonna mbaduumidde kyemusigazaawo mu lutabaalo mukikozese okujja omuziziko gwonna ogwekiise mu kkubo lyammwe eribatuusa ku kwenunula nkiddamu. Muna Uganda ekyokulwanyisa kyonna ky'okutte kikozese okujja omuziziko gwonna ogwekiise mu kkubo eri kutwala mu kweno nula kikozese bano bakozesa nnya k'omuntu kaffe mu Buganda anti tebavuma bamama b'abantu mu Buganda anti tebavuma bamama b'abantu ak'omuntu kaffe mukakozeseza for granted ky'ovaolaba mutulumba mu ngeri eri professional mwe musuubire nti tugenda bakwata mu ngeri eri professional wano mwakavuma ebivuma omwana wa Kyagulanyi emirundi emeka babi Kyagulanyi mama w'eggwanga mwakamuvuma emirundi emeka bakutte ku mama we. Chokangira ye yatandise olutalo nnyina tebamusokodde mu kiwunya. Haleba nange bino tebibaamu byakuvuma basadde. Bino tebibaamu byakuvuma basadde. Bobango jasoko jewo nti bannange ngenda bavuma tuwoningire wiki. Ne mama wange temumuvuma ko bino tabirimu. Temumukwatako bino tabirimu. Otherwise banna Uganda banyigirizi banya tenga boba kimanyi nti mundu gye basigaza. Munwa bajja kujikozesa. Then goba lango utaina mpisa. Nga ye Museveni go gamba nti wakiri nsigane Museveni. Yati gumbula abana dulibana. Yati gumbula abantu bamekeruwe. Muna Uganda ye akoze samumwagwe. Kubanga ye mundu jaina wo. Era buli lwakutunuli langa wechika mukubolie. Erie nchuka chuka. Lazima. Ne baba baba nabo. Ajabba kufumira. Kubanga imbwe zala ambwa. Embizi zala mbizi. Nchidamu. Embwe zala mbwa. Embizi zala mbizi. Kakati mino ye muo zamu sigalenga muvu makabugo. Yenina kabugo mumuleke. Yes. Ohinzo kuwo mutufu. Na yani ya zala kabugo. Yalina kabugo. Kakati bana Uganda mubaveko. Bana Uganda mubeso nyewe. Baine nsonga zawe. Atebo janga mu street fight. Tewe ila mumateka. Jisubile. Okukola byonna jisubire abantu kukuba wonna baba basanze
Jisubi ntecha sobala nokubamu ebyesi ebyenja okubanga eyo street fight ne police ne federation yebikonde tejimanyiko ate ekirala mwegendereza nga nnyo okugenda mu lutalo n'abantu abatalina kirafiirwa banefere tulina kye tufiirwa genanga mu lutalo nebbagale kirumira genanga mu lutalo n'omugagga yanga munnabutambala genanga mu lutalo ne bagagga kyabali yawo mu bagagga ab'enjawu badreke rubega basebalamu bani balina ekyokufiirwa naye omuntu atalina kyakufiirwa babawa bulabe nnyo omuntu atalina kyakufiirwa abeera wa bulabe nnyo kati ndaba ba motivational speaker banaye ya gravity mu muvume naye maama mubimujemuli yaguba kabugo yaguba senchima yaguba bobala abamuvumi aganye okugonda atenga luliwe bakwatako ku maama we yaterera mulaini tewali musajja agenda kuzula nti feelingi za mukazi wange ziri wano bwe mukwata wano nga jateo aa bwezira mu bigerewo totujungira ate mmutu omuwewe ete mmutwe awozi sudde wo inokwata babano awo bazula wonti onotezo ono yene bomuvuma takola chi wabulabu omukwatira kunnyina ate kimuyisa ubichobola buli lwalumba be wokwata mamanyiwo sigambye nti mpagire ekyokuvuma maama w'omuntu naye munna Uganda gwe bw'oba owuliranga eyo yettulu gy'olina okuggyawo akulemesezza okwenunula command yugikozese evumo terimenya kugumba kasita gwali mu kugikozesa ewamu waliyo entaana oli baamudda gwali mu kugikozesa muganda wali luzira kitegeeza mu lutabaalo lwonna buli kyakulwanyisa ekikosa omulabe ne kimuleetera okukaaba n'agamba nti onkutte ewaluma kiba kituufu kikozese ak'obuntu bannaye mukakozesezza bubi bannayuganda ekitusibyemu eno embeera kabadde ka buntu tetunnasiwuka ku mpisa kyova olaba olutuzisiwuseko obo abantu lwe basiwuse balabe bagize bakutte wano bamaama b'abantu nedda nedda teri avuma maama wa gravity era nze sinnamuvumako era anvumirira abamuvuma naye omwana omubi avumaganyaani omwana omulungi aba mwana wa kyalo oba aba mwana wa nsi omwana omubi aba w'abazadde be kyova olaba abantu baleetera gravity omukujju ne maama we si lwakuba nti baagala okuvuma maama we era si lwakuba nti baagala okulumya maama we naye lwakuba nti wewokka we basobola omukwata nakakkanako era abantu baagambye nti waabaako oyo okwogera ku maama we kale aleete kita